Mbaniriza nate ku channel yange leero tugenda kubeera ng'era tukolayo juice. Yes, juice ono ali colorful, muwoomu, ali nutritious, ali healthy because temulimu sukaali ate nga mwangu wa kubeera nga omukola because ingredients nyangu ze tugenda okubeera nga tukozesa ingredients 3 zokka. So nga bw'oti bw'olaba tugenda kubeera nga tukozesa tuyinamu carrots, tuyinamu amenvu, tuyinamu entangawuuzi but eri optional so osobola okubeera nga ogireka. So tutandika okubeera nga oba carrots zo wazinaazizaako dda bulungi nnyo, then oluvannyuma beera nga otandika okuba nga ozipeelinga off like oggyeko skin eyo, oba we ziba nga zibadde nnyonjo bulungi nnyo then osobola okubeera ng'era ogirekako. I mean tugenda kubeera nga tuziblendinga so oyinza obutadda mulimu ogwo gwa kubeera nga oggyako the skin. So oluvannyuma ng'omaliriza okubeera nga oziggyako skin eri gwe basazeewo okubeera nga ekyo kikola, then beera nga kati oddamu ozoozeeko mu mazzi, era nakozesezza amazzi ag'okunywa ge nakozesezza nga nzoozaako n'entangawuuzi eno ne mbeera nga nagiggyeeko nayo skin, then beera nga ozisala mu pieces entonotono ezisobola okubeera nga ziblendingibwa. Jjukira tosobola kubeera nga carrot eno mu bulamba bwayo ogiteekamu muli eri mu blender, esobola okubeera nga kigaana blender yo okubeera nga erunninga oba okubeera nga erina okukozesa amaanyi mangi okucrushinga down carrot eyo gy'oba otaddemu. So weetaaga okubeera nga omaze okuba nga ogisala mu pieces entonotono, then oluvannyuma tubeera nga byonna tubiteeka mu blender ne tukozesa amazzi ag'okunywa, drinking water because this is juice, nobeera nga blending until everything is smooth. So kino tugenda kubeera nga making sure nti no carrots zo zonna ziblendinze bulungi nnyo ddala, then oluvannyuma tugenda kubeera nga wano osengejja juice oyo bulungi nnyo. Ono osobola okubeera nga wagattiddemu cinnamon, osobola okubeera nga wagatseemu either ka nutmeg okusinziira gwe any other spice gye wandiyagadde okubeera nga enjoyingira mu juice ono. Then oluvannyuma ng'omaliriza okubeera nga osengejja, nakozesezza ku mazzi of course ag'okunywa n'obeera ng'oyimunguza muli eri mu blender yo, then pulp eno evuddemu mu carrot osobola okubeera ng'ogikolamu cake, osobola okubeera nga ogikozesa n'obeera ng'ogigatta mu nva okubeera ng'othickeninga enva ez'enjawulo z'oli mu kubeera ng'ofumba, oba okubeera nga omugatta mu soups ez'enjawulo naddala carrot soup oyo osobola okubeera nga bino tobisuula obikozesa omwo oba mu cakes ez'enjawulo. So kusaba meanwhile obeere nga onnyambako channel yange okuba ng'ekula yeeyaawo bagiyita Ugandan Kitchen. So nkusaba obeere nga ojjaawo obeere nga osubscribinga awo, onyiga ku subscribe button kiba kitegeeza omaze okuba nga osubscribinga. Ddamu onyigewo ojje wano wansi otaninge on notifications zo awo ku all, kiba kitegeeza ojja kubeera notified lwemba nga ntaddeyo video. Kusaba buli wobeera nga oyina video yonna gy'olabye ku channel yange, please put a thumbs up. Kino kinyambako okubeera nga YouTube bw'eteekayo video zange out there, kinyambako okubeera nga channel yange ekula, kinyambako okubeera nga abantu bajja ne basubscribinga ne balikinga ne basharinga ne bakomentinga. So neeyanziza nnyo neeyanzeego okusubscribinga kwa bwereere for as long as oyina YouTube account. So kusaba obeere ng'onnyambako okuba nga channel yange ekula ng'osubscribinga olikinga. So oluvannyuma nga tumaliriza okubeera nga juice waffe tumaze okuba nga tumusengejja bulungi, then ndeeta wano amata. So eri gwe atanywa mata osobola okubeera nga okozesa plant based milk, ng'era muno tuyinamu coconut, tuyinamu almond, tuyinamu soy milk. Yes, but gana mata ge nakozesezza, nakozesezza mata ng'osoose kubeera ng'ogafumbako bulungi nnyo. So then n'obeera nga wagalese ne gakuulinga, kati nembeera nga wano ge ngassaawo mu carrot juice, then wano nembeera nga nsumbula amenvu gano. Amenvu gano gagenda kubeera nga gathickeninga juice ono ate gamuleetera okubeera nga awooma, y'ensonga lwaki sikozesezaamu sukaali. But oba oyagala abeere nga juice muwoomu like nga owulira gw'oyagala okuwooma kubeere nga kweyongerakoko, osobola okubeera nga okozesa condensed milk oba okubeera nga ogattamuko ku sukaali oba omubisi gw'enjuki,
kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'okozesa okubeera nga you sweeten this juice okuba nga reachinga to your taste and preference kiri just fine. Then osobola okubeera nga omusengejja bw'otyo nga bwe nakoze oba okubeera ng'omusavingirawo straight from the blender n'obeera nga omuteekamu mu glass. Nakozesezza ice cubes okubeera nga muwa that refreshing bit n'embeera nga yeeno engeri gye namusavinzeemu. Yabadde so nice, tali so sweet, tali like nga ali awo ali moderate, but nga ali so nice, ali so refreshing, ali kinda thick, tali so light. So yeah, this is a very nice recipe. Juice mulungi, juice ali refreshing, ali healthy. So obeere ng'ocheckinga out my other videos ez'enjawulo ze nnina ku channel yange. Zino zonna part of what I do. So nga you go out there and check out my other social media platforms, TikTok, Instagram and Snapchat, Ugandan Kitchen. So following, so whenever you watch a video, you put a thumbs up. Obeere ng'ondekera comment awo mu comment section. Until next time, thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Thanks for watching.